maze akaseera nga nkulaba obeera ompitako. Mwana muwala agenda nsabye okukubuuzaako, omanyi maze akaseera nga nkulaba obeera ompitako. Tomanyi kyemmanyi nkiraba naye nze mirundi sibala, nebbanga eriise gwanvu ng'omutima gwange gwanvaamu. Buli lwompitako nkulaba n'amagezi mutwe ganvaamu, kyokka era nenfuba gambe naye bw'otuuka nga nsonyasonga. Kati omukisa gwe nfunye ku lumu olwaleero okukusiŋŋaana, kusaba ompeeyo akadde kugamba omutima ekiguli. Agazibu ge ndimu eka wange ennyumba enemmenye ey'omu, na buli kiro nsula ndowooza ekyokukola kinnemye okumanya. Kusaba ogulewo omutima otaaso nsalemu omuguwa, akalabba kendiko kalaba nyamba omponye okuswala. Simanyi nakwogera bingi nze naye kino kinnemye okumanya, omuntu atali mukadde omuvubuka nga nze okubulwa omufumbi. Kumanyiko ebirimu amakulu n'ebyange obimanyi osobola, era kyekimpadde obuvumu n'ebisinga obikubuulirako. Kusaba omumanyisa ekiriwo nange nyongera okuguma, mu byenjogedde ebingi nsanyusa okulaba kaseko. Kintwalidde ebbanga gwanvu naye ng'omutima ngusiba, n'okukusanga mu kkubo nsonyiwa nange ndi muntu. Ekinnuma ntuuse n'oswala be bantu okunsoomooza, ne gye mpitira n'ensekwa abalabi mbundabika mbitone mbulamu. Okuyumba gulinga okusaka n'emiyayo okunkanganga, ebindeetera endowooza ezindalula nnyabo nkole ntya. Ne maama nanvuma olutatadde mbuno mulaga omuntu, mbuye biki byengoba ebikulu ne ansambulwe mujyamu. Nze kyokka n'oganza nakukoowa olw'abawala okunnimbanga, bampaana malya nsimbi bwe zimbula nga bagenda nabo. Ntaasa okkiriza onnyambe munnange omponye okuswala, ndyewola wakiri ekirisiimwa mutima gw'okuba ekisinga. Sandyogedde ebintu bingi ekibisi na lupiiya, kuba zezimbulako nkiraba ow'ennusu kyalemwa mpaawo. Ate nkusaba osalewo nga gumu olemu okudda mu ŋŋambo, zizaala ebintu ebibi kintukuwayira si kya muzannyo. Wano we tutuuse emikono gye tuli mujjo gya Katonda, nkakasa tewali kigaana bw'abanga ddunda asazeewo. Omuntu omukulu nga ggwe tondeko okubutaabutana, nkusaba oŋŋamba amazima n'omutima gumbe mu ddembe. Nkwerondedde muntu wange naawe nteeka mu mmeeme, kusaba onjagala onnyambe munnange mponye obuwulu. Nkwerondedde muntu wange naawe nteeka mu mmeeme eyo, kusaba onjagala onnyambe tonyooma ndowooza yange. Mpulira amasanyu amangi omukisa gwe nfunye okukusiŋŋaana, n'obeera mwesimbu naawe n'okumpa ku budde okunyumya. Neewuunyiza nannyo mwattu muntunula obunya obukambwe, era ntidde nnyo okulaba simayiro y'omukama osobola. Kinansanyusa n'okusuubira ng'osalawo okozesa amazima, kusaba obe mwesimbu gye ndi ngonziramu nkakasa ekiriwo. Kino njogera sikulimba, saagala byakuganzaako, njagala mukyala tuukiridde ananjagala mponye obuwulu. Era kati kyengoba okirabye, kusaba omutima ogulewo onondemu mwabo abakulimbye, kukakasa siri muzannyo. Era nkutumye ogamba abakulu nti noofunya akutwala, omuzira ng'ataakujuze ng'ate n'empisa nzikiza abalala. Sirina na bingi ebiva gye ndi naye kana akalaba akatono, nkusaba okansiimire naawe omutima gumbe mu ddembe. Kati nkusiibula nga nkwagaliza emikisa okukugenderako, Mukama Katonda akunkuumire n'ewaka otuuke mu ddembe. Kati nkusiibula nga nkwagaliza emikisa okukugenderako, Mukama Katonda akunkuumire n'ewaka otuuke mu ddembe. Nkwerondedde muntu wange naawe nteeka mu mmeeme, kusaba onjagala onnyambe munnange mponye obuwulu. Nkwerondedde muntu wange naawe nteeka
omuzadde kankwanjulire Kikaya College School Bulenga lya kisulo n'abava ebweru ly'abawala n'abalenzi ligatta amadeeni gonna liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala tebakoma kusoma busomi kyokka bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze, ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka, endya y'abaana nnungi, library ya mulembe. Ow'ekisulo osasula emitwalo 69. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mityana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 442 799. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsaggo ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0770 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakawuka Road.